wuma eyo ffe twagisaala ffebola nze gwolaba wano nze omukubazaala wuma ne Kamiri ne King Saha oyo ffena ffena twalimu nga mwetuli ekyatabula kkoozi eyo baali ba fifi fifi da queen bye basooka okugamba mbanesima copyright Kamiri n'abagamba bannaye ekyo si kye kyatukozesezza ki gurupu eno gurupu eno tulina ensonga lwaki twagikoze oba okitegeera nawo kati bye batandika ebyokwogera ebitakwatagana kuba ejjogera Kamiri yayogedde ne bano bonnabonna basio be yali ataddemu ba media guys abasinga nga yogedde nabo kati ng'abayimbi ataddemu bateeke abannyonnyola ekigenda mu maaso ne bavaamu basio ne bavaamu kini n'avaamu innocent n'avaamu abantu abasinga baavaamu ne musigalamu bayimbi kati abayimbi be badde omwo baatandika teesa copyright twenda gotwala wasula twenda gotwala wasula onakolera abayimbi ekizibu kyawe bo kye balaba ekisinga copyright which is okay but copyright is a big rock oba big tree joina okusooka okujeno wansi ng'otema atema n'olyoka ogitema otalwalirwa amaanyi kati nze nkujira kuwuma kati kwe bava ne bagamba nti kati beetaaga bakole ekibiina ekibagatta ng'abayimbi kwegenda ku Centenary Park yeŋŋumi gye walaba eyali egenda onyooka ebigambo ebyayisiŋŋana wakati wa radio ne sendi nga bano bo bagamba kibuuka yonoonya ekintu kyabwe simayani aniani sendi ng'abagamba nti what you're saying is not the truth ekyokulala copyright right now is not your biggest problem mulina okitwala mpola mpola kye baasooka okukolera ddala oganti kati ekibiina bakirabe nga kitegeerekeka baasooka kulwanisa nze radio waafiirwa waafiira olutalo lwairwa amaanyi nnyo yes ne beegatta meeting zaatuula abantu bangi babirimu abantu bangi babirimu bapolitishani n'oyo mukulu anatuulakokko naye wuwe ku nsonga era ezo Bobi Wine bw'ajja abayimbi tebaasooka kitegeererawo nti bapromota babalyamu kati bo bwe basalawo nti kati muyimbi munaffe tugende tukonsolinge naye eyali incharge Julius tuwulira mbu awo we bamugambira nti waliwo emisolo wano gye tulaba gino waliwo kiri n'agamba kuba yabakulemberamu ng'atwala amatooke wa Bobi Wine ojjukira n'enkoko n'abagamba ekibiina nkibawadde bamujjukiza bagamba nti wano waliwo emisolo gyo gyotasasulanga oba okitegedde n'akita Julius Bakita vice oba yali waikebenda yali Sophie Gombya Sophie Gombya n'akikwata Sophie Gombya bakikwata nekibeerawo oba okitegeera kati regime ya Sophie Gombya obuziwe baafuna ba Sophie Gombya abo bo baagala nnyo abantu ate beeguya nnyo abantu of course kati awalingawo ne discussions z'okulya babatandise obayitaayita mu state house parliament simaya mukutule kino kiri kiri kati Sophie ajja atuuka alina okwesimbawo aleka akwasa waikebenda waikebenda agamba nti Sophie bwe yagenda wadde yali agenze mu kalu yasigala yeyita president w'ekibiina era meeting ezaalinga zeyino tula mu state house ng'ayagala azibeemu sinakindi ezimu yazikola ki kati ne bazaalawa ne waikebenda era waikebenda yangaa kubamu ku bamuzaalawa mwalimu era bakenzo ba Saha nga bagamba nti waikebenda munafu aha w'emyaka etaano mwinda so tasobola kukola ki tukulembera kati waikebenda n'akibawa n'abagamba ekintu kyammwe kiki kiikyo kati sindi n'alyoka akikola ki n'akikwata kati regime ya sindi eno yesinza okubeera action pact kati njagala omuntu anaba n'ampuliriza alabe ekibiina bwe kizze original intention yali ki abakikwata abaasooka baakola ki abaddako ne bakola ki abaddako ne bakola ki abasembyeyo bakoze ki kati wano awasembyeyo sindi abaddewo naye nga bavuga muvuge yes sindi abaddewo nga anti sindi ekibadde kimugumya kibadde nti bano abalowooza nti bategeera National Cultural Forum UNCC ne Kapolisi Board ke baamuteeka waggulu ye abadde assa kimu nabo era ye ng'agamba nti ebintu bingi bijja ttambula kuba bano banneetoolodde